Atenderezi wa gurumizwe o ichitafe tonda ni mama na mgereka aba wango buwangwa mubuwangiri wawo ndi chitangala kusindikira chitangala ndi kwa gala kusindikira kwa gala ndi bumu kusindikira bumu ndi dembe kusindikira dembe mbogo mbogo che wagula erizala enkambwe gwa kasi gwa kuzikira mbala msiza kubachika na mwina abampuliza mbitibi ya mwebenja uro tuwebaza chitafe tonda ni mama na mgereka wepo ni wajaja fe mbitibi ya mwebenja uro nate kwa kade kanuke tulimu akwa kuchisupa kwenzi ya fe eo munda wepo ni aweru katonda tude munda monza ramsa katonda tude munda mugwe nga katonda etengere de oliwa dembe okubozo mtimago kutakanya na bigambo vyo gendo kubera ngo uliza kusawo bisule mguruka weyonge yono obulamu bwo oba bikozese okubera nga ozukusa amazima agakutudemu nga tetunaa kubera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva kakiiko ak'ekitangaala akamanyikiddwa nga the light council abagalwa nsaba tukole ekikowe ekya ekibiina kye tulimu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo Fulumia zaabu mkamwa, ingize chitanga lecheru mnyindo. Fulumia zaabu mkamwa, ingize chitanga lecheru mnyindo. Fulumia zaabu mkamwa. Kwata kumutima go, ulize nkuba yo mutima go. Umutima go, gwegutu demu omoyo omutukuvu elanga yekatonda o. Gemanyi etonde, getuagaba na okuva kunsibuko yobu tonzibo na. Omwenda, ogukora, obutonzibo na. Kwe tuita atomic structure era amanyi agakola obumu obuto obwatonda enseno yonna gebaita amanyi ago kwagala kwagala yerubale kwagala yekumanya kwagala ya tudembuli kinomo era amanyi ga rubale gebaita kwagala naye kwagala tasobola kwesibako kubanga wa kubanga wobera tomwagala akuvako Wakuvako kubanga yekka yakola obutonzi bwonna obeera osigazza kizikiza kye oba osigazza rubaale wa kizikiza buli w'ogoba ekitangaala oba osigazza kizikiza y'ensonga lwaki w'obeera ng'oli mu luumu oli mu luumu ng'otudde nga kuliko ettaala n'ogiggyako otomatikali ekizikiza kijja ate w'ogizzaako ekitangaala ne kijja obutonzi bwe butyo obuba obutonzi bwe butyo bwe buli oba mukitegera waliwo obulongo bubiri butondebwa ku lw'obutabeerawo obumu obwatabeerawo obwa okwagala obw'obulongo obw'ekitangaala kati omulongo kitangaala waavaawo then automatically ekizikiza kijja buzi kubanga atonde ensi lubaale atonde ensi kye tuyita atomic structure Murunyanyi meche mugamba the smallest unit of matter. We wow. So, ebaruwa egenda bweti yefe abaka chiko aka chitangala. Tubala msizako na te okubeeranga tuyogera kuwa muna mwe. Abagarwa tuze okubabu ulida lwaki abantu bangi bava ku Sengendo mukadde kano. Abagalwa mu mwaka guno gwe mulimu 2023 bantu bangi bagenda kube bagenda era abamu batanse okubeeranga bangi batanse okubeeranga bafulibwa embeera kulwa endagaano zaabwe ze bayinanga emyoyo abagalwa obulamu ku Sengendo na Timba bufuuse buzibu eri abasinga obungi eranga abasinga obungi batanso okubeera nga bagamba nti tebakyasobola kubeera nga beeyongerayo ku lw'ekitangaala ekiriwo mu kadde kano. Abagalwa, beebuuza kiki ekigenda maaso. Mu ngeri eno, bangi, bafa oba bafuulibwa embeera ku lw'embeera ez'enjawulo. Ze tugenda okubeera nga tuyogerako wammanga. Abamu ku bo bafuulibwa embeera kubanga akadde kaabwe ke baateekateeka kabeera katuuse. Emibiri gyabwe nga gikaddiye
era ng'obudde bwabwe ku Sengendo na Timba bwe baateekateeka nga tewona akubeera nga bayambala ennyama yaabwe nga butuuse. Abalala balinnyiddwa ku nfeete ekizikiza ekyo kye beesulamu mu ngeri eno ne beggya mu bulamu nga tebalaba kkubo libongerayo okubeera nga libajja mu kizikiza ekibeetoolodde. Abalala waliwo emyoyo mingi egiyina endagaano ez'obululume nga kati zitandise okubeera nga zimalirizibwa. Obululume bw'enjawulo oba nga batta emyoyo egy'enjawulo nga nabo balina okubeera nga bakola ekintu ky'ekimu basobole okubeera nga basasulira amabanja ago ge baakola mu bulamu bwabwe b'emabega. Oba mukitegeera? Oba abalala nga balina enkwaso ez'obululume obw'enjawulo ze balina okubeera nga basasula. Mu ngeri eno kibayamba okusobola okubeera nga bafuulibwa embeera ate bayambale emibiri emirala kubanga balaba ng'obudde babeera ekyababeera kyabaleeta okubeera nga basasula mukadde kano kibeera kiweddeko batandika ate ensasula y'obululume obulala obubeera bukyetaaga okubeera nga buterezebwa eri ensi yaabwe. Oba nga amayinga ag'ekizikiza agatudde ku Sengendo na Timba nga galeese obulumi eri obutukuvu bwabwe. Obutukuvu bwabwe ne busobola okubeera nga buva mu kikula kyabwo ekyaddala. Mu ngeri eno okubeera nga bavudde mu kikula kyabwe ekyaddala ne balwala era ne beeyongera okubeera nga batambulira mu mbeera ey'okulwadde. Oba mukitegeera? Abagalwa buli mulongo yenna mu lunyaanyime gwe muyita higher soul aweebwa akakisa okusobola okubeera nga aggulirwawo oluggi olw'okuyita mu kufa buli luvannyuma lwa myaka 5-5 kibasoboseze okusobola okubeera nga basalawo oba bayongera eddemeezi lyabwe nga bali mu nnyama y'obuntu oba bagiveemu basobole okubeera nga batambuza obulamu bwabwe nga bavudde mu nnyama y'obuntu. Abagalwa kubadde kusoomooza kwa maanyi nnyo eri abasinga obungi era nga abasinga obungi balonzeewo okubeera nga bava mu nnyama yaabwe okufuulibwa embeera nga bakozesa okusalawo kwabwe. Kino kirekedde bangi mu b'enganda zaabwe ennaku eteekanika. Abaagalwa okwagala kwaffe kuyakaayakana eri buli kinnoomu eri abo bonna abali mu miwoobwe ey'okufiirwako abaagalwa bwammwe. Naye buli mbeera yonna tusaba tubategeeze nti okufa kusalawo okw'oyo abeera afudde tukiddamu. Okusa kusalawo okw'oyo abeera afudde mu ngeri eno muwe ekitiibwa buli mwoyo gwonna kye gubeera gusazeewo. Nga newankubadde baleka bangi nga bakaaba naye ate bo babeera bazuukuka eri obutukuvu bwabwe eri ekitangaala kyabwe. Abaagalwa waliwo emyayiro mingi mu nsi ey'emyoyo eri abo bonna abatwala obulamu bwammwe oba abeetwalako obulamu mu ngeri ey'okwetuga oba ey'okwetta beesanga nga bali mu kakunizo ke kamu ke babadde baliko wano ke beesangamu. Kino eri abo bonna abakiplaaninga okubeera nga mukikola mukisuubire kubanga tewaliwo asobola kubeera nga akyusa omwoyo okubeera nga aguzza mu kwagala tewali
Wegube lango umoyo, gwari nyiwa kumfete nga guto de kusengeno na timba, era nembufuri, nukufuri wa, era chigenda kubera chechimu. Omamu chitegira. Mungeri ya moyo bene ndara. Sicha angu kubera nga okora okusara u. Chona chobo sazeo. Na ye roli wa dembo kusara u chona chobo sazeo. Kubanga omutonzi. Takura mula. Obuyambi bubera weri jona emyoyo ejibera jisaba obuyambi. Mukadde konna. Eri abo na abava mu mibiri gyabwe ng'obudde bwabwe tebunnaba kubeera nga butuukirira obw'omwoyo. Ebiseera ebisinga babeera bakama. Bakama abaayimusibwa. Nga balaba emibiri gyabwe oba emirimu gyabwe giwedde oba bagituusiza mbwe sawamala. We balaba nga emirimu gyabwe giwedde. Balaba nga tebacha aina budde kubera nga bacha asigara munyama. Mungiri eno. Bajja munsi eyo munda. Basobola kubera nga batambulira mu mayenga ag'okwagala atebe eyongera okubera nga bakola emirimu gye babadde bakola. Mungiri eno. Bino bye muyita ebika. Ebike byeyongera okubeera nga bitambuza olugendo lwayo okusobola okubeera nga bafuuka abakama mu nsi yaabwe n'okubeera nga bafuna ekitangaala ensi yaabwe. Abakama bangi basobola okubeera nga basalawo okubeera nga baddamu okuzaalibwa bwe babeera nga baagadde. Naye bangi tebagenda kubeera nga baddamu okuzaalibwa nate wano. Bagenda kubeera nga beeyongera n'emirimu gyabwe egy'omwoyo wamu ab'enganda zaabwe n'ebika byabwe gye bali. Oba mukitegeera? Era nga bali mu nsi ey'omwoyo bajja kubeera nga beeyongera okukola wamu n'ab'enganda zaabwe oba abatali banganda zaabwe naye kyo ekiruubirirwa kyabwe kwe kubeera nga bayambako sengendo na timba okubeera nga eyita mayimusibwa. Abaagalwa, buli myoyo gyonna we gidda mu maanyi ag'obukama bwagyo kye kirungi. Kubanga Omukama abeera mulabi mu bwakalondoozi. Abeera teyeenyigira mu bintu. Omukama abeera alungamya. Naye abeera tateeka mu budde oba okubeera nga ayomba n'abalala oba okubeera nga alaga obuyambi okumanya kwe eri abo bonna babeera akulembera. Akozesa kitangaala kye okubeera ekyokulabirako. Era ebiseera ebisinga asaddaka amaanyi ge ku lw'obulungi obusukkulumu. Mu maanyi ag'ensibuko, y'obutonzi bwonna okusaddaka amaanyi tekwetaagisa eri omwoyo okusobola okubeera nga gufuna okuwonyezebwa mu nsi ey'omunda nedda. Tegwetaagisa. Naye kubeera obuweereza eri abalala. Nga amayengo kusengeno na timba nga geeyongera okubeera nga ganyiniitira. Era nga n'ekizikiza kyeyongera okubeera nga kisiukundibwa. Embeera ya kasandali yeeyongera okubeera nga eggye ery'ensi yammwe. Era mu ngeri eno bantu bangi nnyo abagenda okubeera nga beesanga nga bafuuliddwa embeera. Ku lw'entegeera ey'ekkomo gye balina. Mu ngeri eno. Tubasaba abantu mwenna kusengenda eno mubere bumu wamu n'oluyimba lw'obulongo bwammwe bw'omwoyo wammwe mu lunyaanyi bwe muyita soul song. Era musobole okubeera nga muwuliriza okulungamizibwa eri obulongo bwammwe
mburi mbeda yonaje muitamu. Embeda ezaka sandari zireta enkovu. Ezite enkanika erie mioyo. Mungeri eno emioyo jino nejesanga ngaburi chisera jiburu kukiane enkovu jejimu mumibili yejienja uro. Abagalwa kino kisoboka okubeera eri abo abakoseddwa nabo abasigadde emabega abo abagenze n'abasigadde emabega abagalwa obirimu byuno ebiseera ebisinga sibwangu kubeera nga bwetikkulwa oba mukitegeera naddala olugero we lubeeramu embeera ey'okufa mu ngeri etali nnungi ng'omuntu afudde mu ngeri ya ntiisa. Mu ngeri eno, omuntu oyo yeesanganga obulamu bwe oluusi bu abeera takyasobola kubeera ng'awanirira ekyo. Mu ngeri eno, abeera yeetaaga obuyambi. Enkola ez'okusirikako abaagalwa zeetaagisibwa nnyo nnyini ddala mu kadde kano okusinga nga nekibadde. Abaana b'abantu basobole okubeera nga bategeera kiki kye bali. Yensonga lwaki bajjajjammwe b'amayembe amazadde era amalungi babataddeko akazito musobole okubeera nga muzuukuka. Abaagalwa muyogere mujjukire nti temubeerangako mwekka. Muyogere amazima gammwe era mujjukire nti temubeerangako mwekka. Musabe obuyambi eri obulongo bwammwe ku lw'obulungi bwammwe musukkulumu. Era mu ngeri eno tujja bayambako mu ngeri yonna esoboka. Abaagalwa obulamu buyina kubeera kirabo si kikoligo. Nedda tukiddamu, obulamu buyina kubeera kirabo si kikoligo. Temukkiriza buzito bw'obulamu bwammwe obw'obulumi kubeera nga bubateekako akatambaala. Temukkiriza. Mu ngeri eno musobole okubeera nga mufuna eky'okuddibwamu eri ensi yammwe. Mu ngeri yonna esoboka mukole mu ddembe mu nda yammwe. Mukolere mu ddembe ab'emitima emirungi oba bamitima. Kubanga ebya ddala omuntu wammwe ow'omundu owa ddala atudde mu mitima. Era nga ly'ekkubo lyokka erigenda okubeera nga likuyamba okubeera nga olinnya ku nfeete ey'ebyo byonna ebibeera bizimbulukuse eri ensi yo eya wabweru. We tuli buli kiseera wamu nammwe. Yeffe abakama abafuga akakiiko ak'ekitangaala aka Cosmetic Council. Cosmetics zino zezirinaanye Super Universes. Zukira major cosmetic castle esoka okuva mu Super Universe omusanvu gye tuliko ziri kumi. N'endala zonna ziri kumi. Then ne kuddako minor cosmetic systems. Naziba nyonyora era ze zigenda zikirira paka wotuka ku universes, wotuka ku constellation, wotuka ku systems paka wansi. Wewao. So bano batandikira okuvira ddala mu kakiiko akava ku Super Universe. Super Universe ziri musanvu ezikola obutonzi bwonna. Abagalwa obutonzi bunene nnyo. Era butuddemu sengendo eziri mu billions ne billions. Yensonga lwaki mwetaaga okubeera nga muzuukuka eri amazima gammwe mutegeere. Omwana gwe batadde mu ssomero limu okumala P1 paka P2 amanya paka university ayinza okulowooza nti mu Uganda temulimu masomero malala gonna. Niigabeeramu. Era waabeera nga ye tava ku ssomero ng'asomera awo bw'atyo. Naffe bwekityo bwe kiri. Kankwese kala Afrika. Bw'obeera nga wasomera mu ssomero limu
n'olowooza nti nno yeggwe wekka akolaki tebakukkiriza kubeera nga bakutegeeza nti nno waliyo amasomero amalala gonna olowooza nti yeggwe wekka ali mu butonzi oba mu ssomero essomero eryo lye lyokka bwe kityo naffe bwe baatukola wano muzuukuke bakanda bange pranics nnyingi ezirina engoye ez'enjawulo obuno bugoye bugoye tuli myoyo tetuli mibiri weewaawo akume